Sabasajja Kabaka azakuutira Obuganda okwettanira ebina by'obwegassi nga bino bye bimu ku bigenda okuyambako Abaganda okuvvuunuka nnawookera w'obwavu mu Buganda. Obwakabaka bwa Buganda nga buyitira Minisitule yaabwo ey'obwegassi buzze bulambula ebina eby'enjawulo eby'obwegassi mu Buganda nga buzze bubikuutira okussa mu nkola ebiragiro bya Beene byazakuutira Obuganda mu by'obwegassi. Mu bitongole by'obwegassi ebizze bitandikibwawo, ky'otayinza kubuusa maaso kyekyabula de financial services nga kino kiri wansi w'ekitongole kya Ssaabasajja Kabaka eky'ebyettaka ekya Buganda Land Board. Mu kulambula ekibiina kino ekyabula de financial services, minisita wa Ssaabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku by'obulimi obwegassi era nga yavunaanyizibwa ne ku butale Oweekitiibwa Haji Amis Kakomo bw'atyo akinogaanyizza ng'Obwakabaka bwa Buganda we bugenda okwasizaako ebibiina by'obwegassi okusobola okufuna bannamikago abanaabiyambako okutuukiriza ebigendererwa by'okusitula embeera z'abantu ba Kabaka bonna mu Buganda. Baffe gye yatukwasa ya ministry elimu obulimi obusuubuzi obwegassi n'obusuubuzi naye omulamwa gwaliira ennyo gwa bwegassi era baffe mumuwulidde entakera ennaku zino emikolo buli twabeera ayogera ku bwegassi bwetwali enkumba yatugamba obwegassi tuli ku mazaalibwa ag'enkaaga mu omusanvu yatugamba obwegassi nebuli bwe yali aggulawo olukiiko n'atugamba nti banne obwegassi okutwongera amaanyi n'atuwa omukulu oyo n'ebikozesebwa byonna. Oweekitiibwa Kakomo era bw'atyo akinogaanyizza ng'Obwakabaka era bweyamye nga bwe bugenda okukolera awamu n'ebibiina by'obwegassi bino okutambulira awamu mu mitendera gyonna okuggyayo obulungi ekitiibwa ky'Obwakabaka. Ku miramwa gye batukwasa ennyo minisitule yaffe kwe kutunuulira ebibiina ebiina akakwate ku Bwakabaka okulaba bwe bitambula n'okwekakasa nti bukuuma ensa z'Obwakabaka zitambula. Oweekitiibwa Kakomo era bw'atyo asabye ekibiina kino ekyabuladde okukolera awamu n'Obwakabaka bw'atyo n'asaba ebibiina by'obwegassi byonna mu Bwakabaka okugoberera amateeka agaliwo obutabiswaza wamu n'okukolera awamu ne minisitule gy'atwala. Okubasaba tukoleganire wamu nga abaana b'endeemu abantu baleke kutunuulira minisitule oba ebitongole by'Obwakabaka nga poliisi ate abo baabajja baagala ki. Ye Ssenkulu wa Bulade Financial Services omukungu Brian Kasujja yeeyamye okukolera awamu n'Obwakabaka okusobola okutumbula embeera z'abantu b'omutanda. Okukolera awamu okukola ne minisitule okulaba nga tutwala mu maaso ebigendererwa Kabaka byayagala tutwale mu maaso. Karo Nakibuule y'abaddeyo ku Radio TV amasukkulumu.